Beyond the newsroom, where untold story is revealed. Mawulire gannaku siga sanyu. Breaking news. Omubaka Muwanga Kivumbi, Deputy President w'ekibiina ki National Unity Platform, nga yakamala essaawa mbale bubazi wabweru azeemu okuwambibwa wali empigi roundabout n'abuzibwawo drone n'emutwala mu kifo ekitategerekese. Era byonna ebibaddewo kamera ebikutte, nkuleetedde akatambi akalaga butya bwawambiddwa abasajja babadde mu byambalo oba oli Ebuvanjuba nebugwanjuba ewaka wasigalawo ewasinga. Beyond the newsroom gwe mukutu ogukuleetera ekyo ekisinga. Katiranga naffe ng'oyita ku noti 771 44 53 ne noti 744 26 41 na bino bikulu tetulanga bafere, tetulanga basawo ba kinnansi n'abagwa mu koowa eryo. Mwebale kutuwagira. Thank you. Oboolyawo ebya bulijjo batuzitereeya nga beekobanye n'aba traffic olulabye emmotoka mwabadde kwe kugiggula nga bakutte emmundu nga balinga abanona omutujju. Ono nno okuwambibwa kwe kuddiridde oboolyawo ebimu ku bigambo ebyayogeddwa olunaku lwajjo nga yakava mu kamera. Kitalo nnyo nnyini ddala, bino bya ntiisa nno. Lukwago naye eno si birungi. Byonna bino nkusaba obiwulirize era olabe obutambi buno nga bwengenda maaso munywanyi n'okubanga ate embukuwa. Nze Deni aliwo okutuusaako ensonga ez'enjawulo nga bwe zitambula mu ggwanga lyattu Uganda. Gwe nno okujjukiza nti tutambula ne like mobile abagamanyiga star 217 hash wegulire airtime ne data wa like kwoteeka n'ekivulu kya MC Mayor live wali eri Agament Friends of MC Mayor basange wali eri enansi nange nakuza omwezi 18 July w'omwezi guno mu kivulu kya MC Mayor. Aba Friends of MC Mayor Ganda wali ku meeting point enansi na tiketi ya mutwalo ayagala VIP mitwalo 2 VIP ya mitwalo ya kakadde kamu abaye meza kakadde kamu. So bwe bityo begeteko oyiteyuko tonyumirwe abayimbi banji. Njagala tutandikira wano akatambika kano akalaga butya Honorable Muwanga Kivumbi bwakwatiddwamu. Bosco. Abasajja mu katambi ako nga bw'obalabye bakutte Honorable Muwanga Kivumbi ne bamuwamula bamuteeka mu drone etaliiko namba. Bino ebikolwa bwe biti Abannayuganda n'abakulembeze ab'enjawulo mweyongera okubanga mubivumirira n'okubeera nga mubirwanyisa. Okuleka ogenda maaso n'okubanga mubireka okubanga ate mwana wattu beegiriisa n'okubeera nga ate batayaaya nga bwe bakola effujjo erifaananako bwe riti ku bannansi okubanga babatamya eggwanga lyabwe kuba Bannayuganda ate era constitution wa eggwanga lino agenda maaso n'okubanga ate abakkiriza okubanga babeerawo n'okwasaganya ensonga zonna nga bwe zirina ogenda maaso n'okubanga zitambula. Kale kankweko katini wano
Muwanga Kivumbi bazzeemu era ne baddamu ne bamukwata wenjogera akaseera kano atwaliddwa abantu abatamanyikiddwako akwatiddwa wali mu bitundu eby'empigi awo ground mwe abamanyi empigi ground awo waliwo engeri y'ebiddo bine ebiggwa era akwatiddwa akaseera kano wenjogerera jjukira nti olunaku olw'ejjo yabadde nga aweereddwa bail okubanga addizibwayo era twamuwerekedde paka waka naye wenjogera akaseera kano yamaze dda okubanga awambibwa n'atwalibwa mu moroka etamanyikiddwako zino zimwatuumanga drone oba zimuyita drone so amaze okuddizibwayo tetumanyiwa gy'atwaliddwa naye ng'ate njagala nkujjukize nti omulamuzi olunaku olw'ejjo yamuwadde bail era n'essente n'esasula n'ategeezebwa nti awaddembe okudda eka naye akaseera kano wenjogerera yamaze dda okuddamu n'awambibwa Honorable Muwanga Kivumbi. Kale bwe bityo bwe biri si birungi era mpaawo na kimu ku byo kiwoomesa nakabululu wabula bino byonna biba bisuubirwa okubanga bikolebwa era tebyewuunyisa kozi babikola ku baseggirinya bazze nga babikola ne bakuta ne bamala ne baddamu ne bakuwamba ne bakuta ne bakuwamba era ne bamala ne bakola byonna bye bakola paka ne seggirinya bwe yafa kati Lukwago akaaba bw'atyo but by God's grace we shall come at the end of it. NBS Gamati just hours after being granted bail, no Vice President for Uganda, Honorable Muwanga Kivumbi, has reportedly been arrested in Mpigi. More details to follow. David Lewis Lubongoya atugambye Honorable Muwanga Kivumbi abducted from a roadblock in Mpigi on his way from Butambala and driven off to an unknown destination. Crazy country, crazy times. Honorable Muwanga Kivumbi yazemu okubeera nga ate yawambibwa ku roadblock ya wali Mpigi bw'abadde ava e Butambala. Ono nno avugiddwa n'atwalibwa ku kifo ekitannaba tegeerekeka. Ensi eyeewuunyisa mu kaseera ak'ebyewuunyo. Bye bigambo bya David Lewis Lubongoya byagenze maaso n'okubeera nga ayogera. Eyo nno ye Uganda era yensi mwe tuwangaalira bangi ku mmwe gye musobola okubanga mwewuunya ne weebuuza ddala Uganda nnyaffe oba Uganda ensi yange eraga luddawa? Ebyo byonna ebibuuzo nga ggwe Munnayuganda munnansi as a concerned citizen oyinza okubyebuuza naye ebibuuzo bingi answers ntono. Eddembe ly'obuntu nga ligenda maaso n'okuba nga lyeyongera okutyobolebwa bino bwe biti bibaawo. Okusinziira ku President wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ng'ayita ku mukutu gwa X agambye, "I've just been informed of the violent abduction of my deputy President for Uganda region, Honorable Muhammad Muwanga Kivumbi, shortly after he was released on bail yesterday. The criminal regime is doing all this to instill fear within the population, but these tactics have been employed by despots all over the world and throughout history. They never win in the end. Uganda will be free." Aha. Enseno. Sinyangu naye Mungu ono oba oliawo yasinga okumanya byonna. Kakati nno ebyewuunyisa tebiggwa mu nsi. Waliwo omuvubuka gwe basse wali mu kibuga Kampala ku bizimbe bya Hamu. Bamufumise ekiso. Laba wano. Banaabuze ekituuseewo wano e Nabugabo ku BMK Plaza opposite Best Bargaining Center ku BBC. Kyamayi mwena amanyi wano kumpi ne Hamu. Batiddewo omwana omulenzi omutoototo abadde atambuza wayitisi mu kizimbe wano mu BMK Plaza, askari n'amugobamu. Omulenzi adde amugamba muwe enguzi nga talina ssente ajja ekiso nga amufumita mu mbiriizi. Asambyemu ensamba ziizo asaba bagenze otuuka ng'akutuse. N'omulambo gukyaliwo. Ne kasikari bakadde keekwese naye amaze bakakubyeko erisani waggulu mu kizimbe naye tewali akalaba. Keekwese waggulu. Wano e Nabugabo
Nabugabo ku BMK Plaza opposite BBC. Asikari afumise omutembeyi wa wipes. Mu bintu gavumenti eno byesize oba oli awo ebimu ku byo biri bizibu okujjawo era bangi bali bikungula. Nabugabo awo opposite BBC building okuliraanagana ekizimbe kya Ham basso omuvubuka bambi abadde atembeya wipes. Maskali amugobye mu kizimbe n'amusaba enguzi omuvubuka n'amugawa wayi sina ssente nange sinnakola. Kyakoza ajjeyo kiso n'amufumita. Jjukira emmundu zino zibeeramu obuso. Olugya ekisa kimufumise mu mbirizi n'amaliriza ng'assa omwana. Kati asse muntu mulamba. Eno gavumenti Mukama yamanyi era oba oli awo Mungu yali tutaasa naye si birungi. Kankwe wano Medad Seggona alombojja embeera ya Lukwago tewoomesa Nakabululu. Tuzzeemu okusaba kkooti emute muwe okweyimirirwa bye baali bagamba nti ajja kutataaganya abajulizi batamanyi musajja ali mu kunoonya bulamu atandika okunoonya abajulizi abamu be twalabye mu mpapula b'amagye abakulu ababa balina mu makomera gye baba baggalidde tajja genda kubasangayo gye baba batadde. N'olwekyo tulina stronger grounds. Luli twasaba bbeero nga tetunnaba kufuna ripooti ya mulago. Kati kooti eri certain eri clear nti nno tewaliwo obusobozi busobola kumujjanjaba wano kuwona. So tugambe katuddeyo mu kooti tulabe ekinaavaayo. Ab'ekkomera bye basobodde okukola babikoze. Bye batalina bakukola basobola obikola era bye tuli mu nteeseganya. Ab'amalwaliro wano mulago wa bye basobola okukola babikola. Bye batasobola byagaana. Science tannatuuka wano tukibanenyeza. Era tuli basiimu eri ab'emulago. Tuli basiimu eri ab'amakomera bye basobodde okukola. Ebibasobyeko ndowooza tubasonyiwe. Ekintu kya piro baakirabanga kya byakwerinda naye tebaakola kwebuuza kwabo abamanyi. Kubanga eyo piro baamala kumupima ne tulyoka tugitumya. Owulidde. So katogenda bugenzi eri nti balina mu factory n'olonderera piro. Nedda. So Katonda ajja kutusaasira. Embeera ya Elias Lukwago ng'egenda maaso n'okuba ng'eyongera okubeera embi. Lawyer we Medad Seggona agamba nti bakoze ekisoboka kyonna okulaba nga bateekamu okusaba kwabwe, okulaba nga ate musajja mukulu Lukwago aweebwa bail afulume agende ebweru ajjanjabwe buyindi kuba embeera gy'alimu etuuse oba tuyinza okugamba nti namusa etuuse ku nnyoge. Embeera mbi nnyo nnyini ddala ye muntu gwe tuyinza okugamba nti we twogerera kaakano muyi. Okusinziira ku byonna ebigenda maaso n'okuba nga bitambula era bye tulabako si birungi yadde akamu n'akeddagala. Wabula tusaba busabi Mungu agende maaso n'okuba nga ayamba. Nga wayise ennaku mbale ng'eddwaliro lya Mulago National Referral Hospital litegeezezza kkooti nti yali Lord Mayor wa Kampala Elias Lukwago. Embeera gy'alina yeetaaga obujjanjabi obw'enjawulo mu buyindi. Bannamateeka be bazzeeyo mu kkooti nga baagala ayimbulwe ku kakalu ka kkooti. Munnamateeka Medad Seggona agamba nti okweyimirirwa y'engeri yokka eyinza okutaasa obulamu bwa Lukwago obweyongera okwonooneka. Tuzzeemu okusaba kkooti emute muwe okweyimirirwa bye baali bagamba nti ajja kutataaganya abajulizi batamanyi musajja ali mu kunoonya bulamu atandika okunoonya abajulizi abamu be twalabye mu mpapula b'amagye. Embeera ye buli lunaku ekyuka. Buli lunaku ekyuka naye tekyuka kulongooka. Ekyuka ku bijja. N'olwekyo tulina stronger grounds. Luli twasaba bbeero nga tetunnaba kufuna ripooti ya mulago. Kati kkooti eri certain eri clear nti nno tewaliwo obusobozi busobola kumujjanjaba wano kuwona. So tugambe katuddeyo mu kkooti tulabe. Mu alipoota ya Dr. Rose Byanyima akulira eddwaliro ly'e Mulago yategeezezza nti embeera Lukwago gy'alina tesobola kugonjoolwa mu Uganda kuba yeetaaga okwekenneenyezebwa abo abaamulongoosa okusooka. Olw'okuba tebalina bintu byetaagisa kukola physiotherapy ate ng'omugongo ekitundu kino ekya wansi kyetaaga physiotherapy okukkakkanyaako both ku bulumi n'obulwadde naye tekiwonya kubanga
ndowooza obugumba nga bubiri balina obujjamu basseemu ebyuma nga bwe bajjamu obwa waggulu ne bassaamu ebyuma. Balina okujjamu ebyuma ebiri waggulu bazzeemu ebipya kubanga bino byatabangulwa Dwiro gwe bamukozesa. Obulumi alina bungi. Munnamateeka Sseggona alabula nti obulamu bwa Lukwago buli mu kabi ak'amaanyi mu kkomera ly'e Luzira, n'alaga nti ebyobujjanjabi ebikulu n'omutto ogwetaagisa mu bujjanjabi bwe abakuumi b'amakomera baagwonoona bwe baali bagwekebejja. Bannamateeka kati basuubira nga kkooti ku mulundi guno esobola okubeeyimirira ne yeewala obutawozesa mufu. Era essuubi lirina kuva eri Katonda. Babiri yayimba nti essuubi lyange liri mu ggwe. Naye Katonda abaako abantu bakozesa mu lugendo lw'okutambula, mu lugendo lw'okuwona, mu lugendo lw'okufuna eddembe lya munnaffe, tujja kusangayo abantu abalungi. Ebigambo bwe bityo si biwoomu, sigenda sukkawo wano munzikirize ate mbawe ku nsonga zino nga bwe ziri. Nze Deni tuli ku BTN Media Beyond the Newsroom, amakutu semakutu kwoli. Weewaawo, mbere bulungi mweraba. Beyond the Newsroom, where untold story is revealed.